Batusako chichembaletede munako oilo owa fashion nenga sigenda suka obera nga tenkuletede colors oina okombininga kangeza for example obo yambade hijab ngeno nga ya purple walisanye sibirako kakaya color chi obango yambade nganze walisanye kutekako bakaita batya tabani ya color chi yona binyawo soka sabe kwezo color nga wembanyonyola so oba oina hijab yongo ba ya brown tachiba chibiwo teka kakaya ka black warm brown ne yagenderako light gray agenderako dark red agenderako zona nga oziraba ozigendera olabikengo oli elegant omanye naku zino tebukyali buli obusiramu obwedda omwana ayambala nga musiramu nafuluma nga walayo olaba checho musanze mwana abadde anyumye. So there's a zimu ideas ezakala combinations ate eziliko zewanisanya obera nga ate wettanira techanisanya noteramu ate mundango ina hijab yo ya light blue ate kungulu notekako red buli kimu nkikuletedde osobola otambula mweno Ramadan nga wekumidde ku mutindo ate ngoyambadde islamically nga walaba ezo kala eziri ku screen so oba ina maroon white would do better ne abasiramu balina abawala abalungi laba omwana Anang. Asiramu balina abawala abalungi. So if you're having orange, the chandi bade chibyo teka kwa navy blue. Navy blue looks very nice on orange and all those light colors. Light blue, navy blue goes well with all those colors. Nga oziraba ku screen yo. Obere ngo oli musiramu, oli mu kisiibo, oyambadde bulungi ate ngo sigade wekumiddemu. Abamna esiba serebu bana babulijo ne baba bani ate singa abana mwe nadala bana bafa abobusiramu singa bwambala bwe mutu ni munako ezadda bwe mwambala bana wabona yako ka light green ino katera ku light blue olabikira dala bulungi botandika okwambala boto buli Saturday ngo jo yambala ngabo yambadde mutu izo sanyuka bonna okakasa bonna tewali bembande semabega kubanga abantu nze according ku remarks zenakafuna ku WhatsApp ba haji ne baseeka bali mukumbuza ebibuuzo besobola kuddamu omwana oyo ali kuki emyaka jukira obusiramu ali edwaluga ti omwana omwala bwokula yangu ove kuki kuluja kati amasemi gayiseise mangi onkoye wano oyagala ngende funeyo omulala omuto ngende muddawa bwenkuza nti nze ne ala ni golivako eno nasale bed go just oli ku wateringa buli janko ati ngambuza divorce Lawrence wagwan kale tugende maswat era mama we yagira ati that's katero oyimiridde otya tya okay tugende maswat